Kuroktano rasa biteno, saba minister Robina Nabanja msafiri, ye achikirira mukama we President Museveni kumkolo guo kukuzo na kuraba zile ruwero, ogwali wonge na kuzo mwezi muenda. Ukizezo mesibiti ya mukama wafe, abagwani, abana wafe, naba sukuru, greetings, congratulations, on reaching this 42nd anniversary of Heroes Day. To inform the Bazikuru, especially our armed struggle, started on 6 February 1981. Chino chaji oluvanyuma lwa lumima maugwe okuyola mwami Museveni nga mtsere echo yalita sobola kwetaba ku mikolo ejolu kale. Echa saba minister okuchikira President Museveni chakubaganyiza bannamateeka empawa nga bagamba ekikolwa kino kimenya amateeka g'eggwanga lino. Semateeka wa Museveni gwasoba mu delegation. Semateeka wa Uganda agaba president wabatali wa delegating la vice president. Vice president wabatali wa delegating la speaker. Prime minister atalina na wali. Kati twebuza procedure ya kimwami Museveni jagoberera. Wabula mkuogera kono muwabuzi wa president kunsonga za Buganda, OHT wa Robert Sebunya ategeze zanga, bwata wakanya bannamateeka okwemulugunya. Wabula agambye nti Ssabawabi wa government yasaanye okubanyonyola bino kuba ye muwabuzi we. Wakisoka nti abantu batera kuwa okutegeera naye tebamanya nti ensetera okubeera n'obukulembeze. President yakoze kirungi nnyo okutegeeza eggwanga titawulira bulungi bulwadde yakwatiddwa obulwadde. Abalala abakulembeze tebakyogera, basirika busirisi. Kakati ekintu ky'amateeka eky'okulonda, ndowooza ate nze nkisiba nnyo ku advisor atuna general. Attorney General yateekwa okuwa President amagezi ngenda okuwummula kiki ekiteekwa okukolebwa. Susan President yakikoze bwomu ate okuba nga ate kuba yaweereddwa amagezi nti Constitution nakiro. Noolwekyo balowooza nti Constitution yabadde egobererwa batuufu, tuza gansi batuufu. Naye ate ranze jala kudda kuba atuna general president yamuwadde magezi ki. Omulala alina okunyonyola eggwanga ku bye lirowooza nti byakoleddwa mu bumenyi bw'amateeka ku mukolo ogw'okujaguza olunaku lw'abazira, nga ye minisita w'ebyamateeka kubanga avunaanyizibwa butereevu ku buli ekyekuusa ku mateeka mu ggwanga.